Muchara jena chen. Nari musubira nti tuwonye. Kuruno tufuna omusawo okukulembera bachi. Basawo bane. Bade musubira okubanti alumiriwa. Na yo obuzibu bwaliko yafuka. Yadde eno ne yefuula munnabyabufuzi. Kakati. Takyatunuulira bintu ng'omusawo abitunuulira ng'omuwagizi we n'ale munyini gavumenti eri buyinza. Ayogeza amaanyi ab'okula. Temulaba wanjawulo n'oli gwe twalina luli. Luno bwe yagenze n'asaba kano. Yakomyewo nga alowooza nti nafunye obuyinza. Kubanga gwe minisita bali omuntu ogamba otya abaana baffe abafuna omusala omutono bwebutyo ogw'omusala mwagala gwaki tujja bba wa mwaliya gw'ozifuna ezizo mwaliya. Kyo wano tufuna ze tugenda nakukolera ate ogaana osasula bano abakozi nga mubasuubiza kati myezi myaka. So ebintu ebimu ba ministers era oyo ngenda nakumuloopa mu paalamenti be bakola ebisuubizo ate be bagenda mu bantu n'amalala n'obujoozi n'okuliisama. Bwe tuyingira mu Christmas nga mulemeddwa okukwata abasawo bamale beedimbe mu biseera bya Christmas. Tukomawo bukomi mu Christmas holiday kubagu.